And I know that even boys have problems now. I know you hear people talking about, what do they call, mother something. Some women who are older and they run after young men. Hmm? Sugar mommy. Oh my God. Sugar mommy, why do you call them sugar even? They are evil women. So I know that this is not just for girls. This is not about girls only. Even boys have what they call sugar mommies running after them. So when if you are a young man and you see a sugar mommy running after you, just flee. Run away from that sugar mother, whatever she is, because those are the ones who bring HIV and AIDS. Leave our sugar mummies alone. En embere yokuwa galaba sugar mami neba sugar daddy mubavubu kaba Uganda. Iye mwe mwajireta wu oruvanyuma luoku mara mwabavubu kesobi. Oruvanyuma luoku lagaba vubu kanti nebo ona akolo damu togenda kusobola kugagawala. Nebo ona agenda nebitabo byonga toina kusindi sani agendo kukuwa omolimu. Nebo ona abofunya akalimu wadde wasomoti ogenda kukole la mchifakitole ngokuwa ofune nkumi satu. Mwale misa minimum wage kuita kubanga companies zizo nana daleze ziri muntobazi. Zamwe, mu Uganda muosango omuntu akolere nkumi satu which is less than $1. Muna Uganda, achakolera sente ezitawera $1 mu. Nga tonna yogera ku kizibu. Soko manye chechale ite chizibu. Golo woza nti kumirembe jaso kanga mwete muna joba sugar mami bwali wo. Obwa malaya bwali wo. Bine misezi jizo ne mivundu. Jitu deku government ya moruva nyumaru kumala mwaba vubuke subi. Eno generation ya aba vubuka na ya aba vubuka mwaba mala mwe subi. Abe vitabo empapula zawe mwazo cha. Aba manyi emikono jawe mwajite mako. Omuvubuka na abe rao ngano nyamiri na yenga ya soma. Omuvubuka na abe rao ngafunye emiri mujata soma. Na yenga asasura chitono chokanga ato buvuna njizibwa bunji. Omuvubuka na abe rao na gamba nti mchifocho kuba. Ate wali wali wona mbegu ya andaganti asoboro kumpe birunji. Newesa ngangaba vubu kabato bagenze naba kaza abakadde abata chazala abata chaswana bafu nilabana. Newesa ngangaba wala abato bagenze naba sajja abakadde. Kubanga buli kimu mu nsi Uganda chafuka hadi nyonyabo lwa gavumenti ya bawe no. Chafuka ekizibu ennyo lwa gavumenti ya bawe no. Olaba omuntu asobola okusurvivingira mu bubbi obubi bwa gavumenti. Mbulira sugar mami, wovayo no gamba abavubuka nti sugar mami is the devil. Abavubuka bajja kulya bufifi, fitola bante bilala byonna babadde babigumidde. Naye tobakwatira kuba customer babwe, kubanga tosanga ba sugar mami, beba gondeza gondeza mu kubulamu bwabwe, kubanga mwaba mu opportunity, egonzo obulamu bwabwe nga bayita mu bye basoma, ani akusindise. Aba basaze okukola ne batabba olwedde mubaseera ssente kubanga mmwe bannannyini bikampani byonna mu Uganda. Bano be mulimba mbu bainvesta bawa. Singa ddala babadde bainvesta lwaki muba mulumirirwa bo okusinga abantu be mbajja okuinvestingamu. Abantu b'okulembera n'olaga nti tobalumirirwa osinga kulumirirwa investor. Wane Kenya wendi waliwo minimum wage. Mu Uganda mwenva lwaki temuli minimum wage. Era ddala investo oyo avaako ekyokkwata omutwalo ku mukozi asookerwako mu Uganda. Investo oyo ayajja okuinvestinga sente yajja kuinvestinga sente oba yajja kama sente. Omuntu yajja okuinvestinga sente asooka n'ateeka mu sente okuviira ddala ku mukozi then n'alyoka afuna sente. Naye obanga ngamba nti ekibaleeta mu Uganda okuteeka mu companies kubanga mu Uganda leba mutono. Osasula omukozi sente zonna zoyagala kubanga government teya protecting mukozi wa Uganda. Bano ba investor biba mwi. Mugende yo kunguudo ne mufuna obubangali. Ne mugende yo kunguudo ne mufuna obuyindi. Ne mugenda ne mufuna obuchina obwale mwanensi. Ne mujanga muwamba za masuti mbukeka director ka company bweti. Keka director ka company bweti. Ne yenga mweba nanyini company singa abantu abo.
dara chitufu mame ilanga beba director muva kocho kubanyi giriza mtu telewo minimum wage buli omwaso bolo kukola angadayo na kavere waka abana bafe tudayo chilo tube kweka bwekwe situgenda tusotyo yagalo sangenga beba se kubanga kumacha bakutumye sweet daddy bubu dondegera sweet daddy nje aichi kulim daddy omupira notandiko soti okuddeko sangenga abana bebasi kubanga bye bakutumye tobirina olweyo jokolera okubanga toyina kavaya abakotogere nkula kulana batundenye kati lwaki mwagala bashuga mami tukolechi chimwatu agaliza mwatu agaliza kufandwa deziva mbashuga mami temwatu agaliza kusala kubana kubanga bashuga mami tebachazala government ya mwe nini sugar daddy otugami enti sugar mami aina kuiti wa devil mother. Then inaba kosa statement inti muzei tova ku main. Yali badde sitani tova ku main. Kubanga erinya muzei litegezo okujajjata. Nerinya sugar litegezo okuwoma. Oba mpe ebirungi kyentegeza. Oh my girl is so sweet. In that chamber ntegeza nti munanga mpabye njagala kyekimukula sweet era n'omusajja ekimukula sweet nti aina byawo omuwala byayagala kakati ona mpabyayagala ngambye nti wadenga kuwa byayagala najira mu kifaananyi ky'obwa sweet naye ate eyo devil mwana wange jegendereze then lwaki ono gwoga nti muzei tova ku main gwojajjatta yetabeera devil kubanga zenandi rowoze zanti mama ekikosa statement ngeyo ti abavubuka abato muyina kwagala bawala bato bwe muba mwagala okufuna kubaana oba kusanyulya ezadde to papa kugenda na birungi ebigendo kuzikiriza kakati gwenga kasa government enkulu enasobole tyo kuwa abavubuka abato bye baagala kubanga sugar mami afanagane government enkulu ekikugobya omuvubuka omuto kumukazi omukulu inti munange banga lyo nali omalango dating omuntu obanga okola John Gadanga no muntu fenna golo babera bana ngo mukozi babera ti fenna golo zibera sente bwe kibanga golo bana ngatono gwononya mu abana mukadde tacha asobola kuwa bana kakati atena fe golo mu bukulembeze buba bukulembeze bulungi ziba nguudo nunji biba byanjigiriza birungi kubanga ebyenjigiriza bye bituddeko Uganda yencha biba bya bujjanjabi birungi kubanga ebyobujjanjabi bye bituddeko Uganda yencha ziba nguudo nnungi kubanga sisobola kutuuka mu ddwaliro nga sikozesezza luguudo ziba nguudo nnungi kubanga sisobola kutuusa mwana ku ssomero nga sikozesezza luguudo biba byanfuna birungi kubanga sisobola kuweerera mwana nga siise mu byanfuna biba byanfuna birungi kubanga mu Uganda wetu sisobola kwejjanjaba nga sikozesezza byanfuna kakati wechiba nga goro government nungi nganzo omuvubuka government yeyo nga yagwamu abana obanga ngumba nnyo nga teyina kalungi konna kesobola kusavinga muvubuka wadenge jira mu kifaananyi eky'omuntu azze okusavinga obulungi omuvubuka but in actual sense tewali ngeri yonna government nkulu gyesobola kusavinga generation y'abavubuka ngera sugar mami bwata sobola kusavinga muvubuka na mwana then katenyanje tabangu sensu zo mukadde wange nange nkusuze government iyo mujja mwogera nnyo kuba customer abafa balunja nsuzo mukadde wange nange nkusuze government iyo then tutereze kubanga omukadde wange one ekimuwanirizawo ji government yembi itantere deo mwaganya nganzo omuvubuka okubaako nekenneekolera itantere deo mwaganya nganzo omuvubuka okusobola okwekulaakulanya nankulumandwa ze anenye bashuga mami chokanga ate ye government mwawererezanga first lady mwawererezanga minister w'ebyemizannyo n'ebyenjigiriza yo yennyini sugar daddy ewabadde jannamyalo obusente ne bajjanga basama Muzei tova kumaini. Echigamu muzei tova kumaini. Techina njaulo na sugar daddy. Techina njaulo na sugar mami. Echigamu sugar mami. Ochijewu urunyi ntikuwa kwenyo ya ba devil mami. Muzei tova kumaini. Uyutabe ila devil. Toli mutute mbeza kazambi. Badija na miyalo tebali mutute mbeza devil.
Vakuba customer baffe vakubantu baffe oba osanga be bakyabawaniridde nako abavubuka bonna obutaggweera mu bubbi. Sigambye nti mpagira abavubuka abato okwagala abakazi abakulu, naye abavubuka abato bwe kiba nga kibaluma okwagala abakazi abakulu, gavumenti eno ky'ekizibu kyammwe mugiggyeewo. Mweddiza abaana bakyalina amatutu, mweddiza abaana bakyasobola okubazaalira abaana. Ekizibu kyammwe si bashuga mami, ekizibu kyammwe kwe muti okutudde bashuga mami abavubuka. Baasoma abo be mulaba baagala bashuga mami, n'abamu batuusa okuddukira mu bisiyaga lwakuba mu opportunities. Ate ng'obulango bw'ebisiyaga mu bukuba buli bugingo bwayogera mbu avuma ebisiyaga asayininga awutu ng'akugamba balina ssente nnyingi abasinzi. Ebisiyaga bitudde ku bad governance. Abavubuka okwagala abakazi abakulu n'abawala okusuula abavubuka abato ne bagenda n'abasajja abakadde ne weesanga ng'omuwala afuuse nnamwandu ku myaka 26 mbu lwaki? Anti yali yafumbirwa omusajja omukadde Ajabas, Mwami Mikayiri, Mwami Nswa, Mwami Dodo Viko Ngubiri, kubanga mubalemesezza okufuna opportunities. Mubalemesezza okununa ku juice w'ensi yaabwe. Omwana gwammye emmere omusanga mu pipa ate tomukuba kubanga gwamumye emmere. Bano bashuga mama tubatwale nti je pipa epipa za kasasiro naye nga mulimu emmere njali numa. There is no any other option kujjako kuke pipa nzijemu ekitole kyettooke kye basudde ndye kubanga nfa. Naye nga lwaki ngenda mu pipa banyimye emmere? Kakati bano bashuga mama ebabeera pipa, lwaki abaana abatabalenzi bagenda ne balya mu pipa? Mwaba mmemmere mama, mwaba mmemmere. Opportunities zaabwe zonna muziri nnyemu. Abakadde mulemedde mu bifo by'abavubuka, abakadde mulemedde mu wazi ey'abavubuka. Kyalibaddoke okugiremeramu nga mumanyi abavubuka, naye ate temumanyi bavubuka, temusobola kukulaakulanya bavubuka, n'abavubuka bye beetaaga temubyagala. Omukazi agambye nti bashuga mami bazikiriza buzikiriza, naye ate ne gavumenti tugiraba eri ku bavubuka esanyawo, eri ku bavubuka esiba, eri ku bavubuka ebabuzaawo, eri ku bavubuka ebawangangusa. I rather go with the sugar mama than your government. Ngenda ne sugar mama ne sigena na government. Era ba sugar mama yonna gye muli mwekole mu association ni mufunye omujjonkezi. Waliwo atandise okubajjonkera, waliwo atandise okwagala okubatusubya, kyokka ng'ate ye simu etegefu kuvaawo. Naffe twekulaakulanye tusobole okwewa bye twetaaga mu muboole. Bashuga mama, mu muboole abagamba katya? Amanyi bwe muyambye ekonomi ya Uganda, amanyi bwe mucontributing abavubuka ne batagenda mu bubbi, amanyi contribution yammwe eri abavubuka obutagenda mu bubbi. Bibi bisiŋŋana. Okwebaka ku nnyoko weebakamu, ku nnyazaalawo n'okubba weebakamu. Kushuga mami n'okugenda okukolera abasajja abentuuyo ne zikukka ne bamala ne bakuwa 3,000, which is less than $1. Olina obuvunaanyizibwa, genda ewa sugga mami gujja otuwabule ku by'obwa sugga mami nga ne gavumenti yammwe ennyini ya wa sugga mami na sugga daddy ejjanga ennyambi ng'era bw'ogambye nti omukyalo n'ekimuyisa sugga ajjanga omuyambi. Ninga ate abaddevo kubanga aba agenda kuzikiriza ne gavumenti yammwe eyo mwowererezanga first lady era minisita w'ebyemizannyo n'ebyenjigiriza yeefuula omuyambi. Era mu manifesto yaayo mulimu ebitugattako oba ebituyamba ng'abavubuka singa biba biteekeddwa mu nkola. Naye olumala okujja ng'etwerabira ggwe wennyini kamwa koogera, kwatugaana okwagala bashuga mami, agaana abaana ab'obuwala okwagala bashuga daddy. Wabasuubiza abaana ab'obuwala ogenda bawa pads ku ssomero, wasuubiza abaana abo nti ogenda bawa pads ku ssomero buli mwana ow'obuwala. Nakati abamu bwe baba bagenda mu nsonga zaabwe ez'ekyawe beekoona akagere beesiba byayi, bapakirapakira bigoyigoyi bye wabasuubiza tewabibawa bashuga daddy ate bo babibawa eno mu bukulu gye batuuse. Nojja n'ogangenda bawa amata ku ssomero, buli mwana ayina okunywa amata ku ssomero, buli mwana waba ayina okunywa amata ku ssomero.
Kangambe somero limu abana chikumi. Chile geso mule enzi na omuwala. Onaba ino kunyua mata. Na yuku ansubi za mata kusomero. Kusomero kukulika abana abale enzi bitano. Kulika abana abobu wala bitano. Ne kubana abana abobu wala bitano. Kuliko bibiri byokka. Ebitu uso kweko na akagiri. Wale moko bila bilira. Ato nsubi ze chila leche somere damba. Onsubi ze chila leche somere damba. Nzengena ne suga mami nesigenda na bigambo vyoba na wingo mtu. Vakubantu bafe. Bavire kodala. Todda mkuwe tekako. Todda mkuwe gonomeka. Era eba babi. Babiru ansonga. Gotule metemu ne bawo. Mwale metemu generation ya fe. Njagale nyanje tabangu. Kebuli omunga alimu kusula yo kaguguke. Sula yo shugamba minganda yo wisula yo. Kubanga mwena muwe elabi zibu. Na yezo ya galo kutikule chizibu. Kwa choga nchigenda kunsa nyao. Nenga chechampa deche gulo. Gwe chizibu ya chambu zeche gulo kuvedda. Oya galo sigale ombo elakubile mungalo. Vawo, obwa suga mami, buja kuvao mu Uganda. Gamba balowo, ave mu generation y'abavubuka kubanga yegwe muti, okutudde ebizibu bya Uganda. N'abavubuka abato, okutuuka okwebereka kuba nnyaabwe abatabazaalire na kubazaalira. Katugambe suga mami yeta kyazaala, mwe gavumenti yammwe kyazaala. Gavumenti yammwe kyayina omwana gwe yinza okugatta mu kika. Kwa inzo kugata mu family ntie zade. Government ya mwekakati ya ringe mbizi. E sikabu sisi. E liabuli. E tuwala butuwazi. Techazala. E liabuchi. E liabuli. Nebe ya sanga we liabuli ya zala. Nebe ya sanga we ebi liabuli. Otugana wa sugar mami. Nenga fabavubu kaba asoma. Habavubu kaba kozi. Mtu mnye opportunities. Muzi wadeba imbi abadongo. Na bechi tenzi. Abagu ili duwe kasasiro. Nemutu kwa kulaba nga sente ziwa sani de. Milioni bili zo kaseze Kenya. Kwa milioni bili ze Kenya. Zili mweza Uganda ankaga. Seze Kenya zinjo giraku. Ila seza dola zinjo giraku. Njo giraku milioni zibiri. Eza Uganda. Zebala byo okuliirira abantu b'omu kitenzi soku bawaayo nayo okuliirira abantu b'omu kitenzi bakenzo ne babakwatira obumbi asatu bo ne babawa ne babategekera ng'ebivulu ku Sereni Street se mutundwe ne banywa omwenge ne bali embizi n'okwegadanga ne beegadanga okwegadanga n'okunywa omwenge n'okulya embizi mutundwawo ye baana baliwo ba promoters n'obawa Aba yimbi, noba wa, neba tiktokers, noba wa. Ngolaba abantu b'ekitezi. Aba afu nye chizibu echine nye chatu seno kugobia director wa KCCA. Dorothy Chisaka, boba wa de milioni bi. Museveni wa ya goba Dorothy Chisaka. Nafune okwe sima. Nengambo olaba Museveni ya gobe Dorothy Chisaka. Olwe chizibu chinonga yensonga jia wa demu gobeza. Abantu b'omu kitenzi buli family inzo funa yoba ambi obukadameka. Abiri, tewali muwendo gwa sente gukomyawo bafa. Naye ate omuwendo gwa sente gusobola okukozesebwa ng'omuggo. Kuona abadde takyasobola kutambula ne yeesimba waakiri ne yeekululanga mpola mpola y'ensonga. Lwaki afiiriddwa tumuwa amabugo tekitegeeza nti tugula bulamu bw'ono eyagenze oba amabugo gano ge tumuwadde g'amaanyi okusinga obulamu bw'ono eyagenze ne tuba tumugumya nti tuli wamu naawe. Dala government abantu abagwiriddwa ettaka. Abantu abafiiriddwa ebibanja. Abantu abafiiriddwa abantu baabwe. Abantu abakyatambulira ku miggo nga baliko obulemu. Ebagambye mwemba waddeyo miliyoni bbiri bbiri zokka. Kenzo n'abayimbi ne babakwatira obuwumbyaga. N'owulira nti Sale awadde TikTok omweyambuzi obukadde ataano. N'owulira nti gundi bamuwadde bweziti ebivulu ebitegekebwa mu Uganda tebikyategekebwa nga babaze mmwe bantu kyovola abapromota tebakyefiirayo kulanga nnyo n'abayimbi tebakyefiirayo nnyo kugenda ku mpewo okutambuza ebivulu kuba ekivulu kigenda okujja nga promota n'omuyimbi basasuddwa Sale.
Nga basa sukuwa, jeno sali musale. Aba amasanyu mubafako. Eri amasanyu mubiteka kumwanjo. Eri ntuwe bigatta ku Uganda ya wamu. Mwabi yera bila chovola ba. No mwenge kwa bei nyomu, kwa laisi nyomu nsia mwe. No kusinga. Sukari. Sukari. Alino kubeira mulimbaka. Agomu siramu, agomu kulistuka. Gabe gamu avu atia. Asoke lwako kubango mwano muto. Toja muganti dadi taina sent. Mwana angerero togena kunywa chai. Chileza sukari alino kubeira mulimbaka. Omwenge sikatala. Ntikulino kubeira mulimbaka. Habatamivu ne babaga mwe ya gare. Beskini diziza mwe. Zone baziba maa. Nebagambe vieta agebi sokeru wako. Bibi ina kubeira vya bei. Chokate guwaya galo kusanyo kako. E balance gule. Omwenge guwala isi. Agula sukari. Mtufo choku gula sukari zigule omwenge. Sisa sukari ziganyo kuwela. Gendo zinyo omwenge. E nkula ya basa dajeba libu ebatu. Eza sukari weziba ziganyo kuwela. Obe zachiro weziba ziganyo kuwela. Gendo zinyo omwenge. Haba nabali mkuka vila mbubagala sukari. Sukari wankumi nya. Bia wankumi bili mubitano. Gendo nyo omwenge Kenya. Wempanga alira wano. Ebintu ebitambuza obulamu bwa bulijjo bya rais. Era bw'obajjukira na juzi omwaka oguwedde ne guno gwennyini gwe tulimu. Ekibonyaabonya luto kukwata kawunga. Kubanga wano Kenya buli maka mulina okubaamu akawunga. Omwenge gwa rais. Omwenge gwa bei wano kubanga gwa kwejaka. Ere chupa yo mwenge waneesoke lwako ya mutwalo gwe Uganda. Chokate sukari taweza ya denkumi bili. Eze Uganda kubanga. Mubulimaka sukari alino kubeiramu. Mwebili no kubeiramu mubulimako ba beskini diziza fe. Ze musera. Aba masanyu bone muba guli loruji. Chovola baba imbi muba wa. Hatene mutuko kulirira abantu. Nima mbio bili no ulira. Na uli yako gurune diyo yunga gamba. Mkenzo ya mpadeko milioni tano zoka kusente ziyafunye. Nenzi muka sukiranti, nenzi gaba gaba. Kumufunze yomu imbi no kumuwa milioni tano. Chiba chivumo. Omu chitenzo omulema. Hata ambulida kumugo. Omu chitenzo ya firidua banabe. Omu chitenzo atachaina wasula. Ogambi yoyo inakumuwa milioni bili. Chokanga yomu imbi wafuna milioni bili. Chibera chivumo. Mutu Jose nyo. Disaster, atuko gobya Dorothy Chisaka. Ateno ojiri yako milioni bili. Dani Chisaka wagoba watchinga nawe te yakukanga. Kwa narowozo kukoba kwa Chisaka, kutegeza anti government, teke denti kujisinze, iliraba antu. Atilisi zine bili mwari gami ntuba wadeo. Na yono nabanjari nge chidomorila. Azena haba gamba, zezo sente government, zebali hiri de. Mujoze nyoba na Uganda. Mujoze nyoba na Uganda basajja mwe. Mula banga nawe chitenzi. Temusobola buli aina uporoti kumuwa osente wakili milioni kumi. Nate ya firi dokuwa mwagala kuzimba wo. Ne poroti mugenda zigula milioni bili. Wakati muzigula milioni bili senga mwatu gambira omuveu. Naye mwajja mutaddebi bomu mukasasiro n'abaana baffe ne mubatta emirambo ne zipoloti mubiguse miliyoni bbiri zokka zokka enkya nankulumandwa najja. Leave sugar mummies alone. Those are devils. Babeere baddevu okusinga gwe. Sugar mummy abeere devu okusinga gwe Janet Carter. Oba okusinga bbaawo. Awo mu kiteezi. Waluwa sugar mami ya bagenu tuya ambila kubafubu kabau. Baba tele lezo gulamba kakani. Mubu mwayo nonyi. Ani haba devu. Mweba devu. Mweba devu. Haba we demirimu. Mweba devu. Haba we demirimu. Katibabo. Baka tongo za. Haka chika haka wanyi sengu. Zisimanya State House Anti-Corruption BT Unit. Atenu Museveni alimu kusonyi wabajiri ya Johnny Muhanguzi Kajura. Kashaka, Johnny Muhanguzi Kashaka. Ne Henry Bamutura. Ati buba basonyi. Kati tuwebuza. Mwagala kutandika upya. Ngabalibe nguzibo na. Mubasonyi ye. Tutandike upya. Lukubanga balibana bewa mwe.
Choya gara ukutandika already chibadde china becha kutte. Wabe chakwat. Hadero wachi boba sumurula. But demo society. Atengo limukuru wanyi sangu zabalalo ba encouraging zote. Abajiria wabate abajiria. Oli muku promoting anguzi. Owo li mukuru wanyi sanguzi. Eleba na bali mu position ni zeziri enguzi. Ngoli ya liobu umbi nobu umbi. No yaba mureke. Kasta yaba. Agira biko lila mu Uganda. Agira zi vesti gabu Uganda. Aba mureke. Njagala nyoba mureke. Nga sose kusesema. Oyo Henry biyagula munguzi jayalia. Government ya biboye. Owa John biyagula munguzi jayalia. Government ya badema zoku biboa. Mubu zaabu zani. Mwe udisa. Oba muudisa. Kati huyo. Nankuru. Halikuwa sugar mami wa favuma. Sugar mami omwe pima kogwe. Sugar mami baba kumi dena wa vubuka ni bata bila babi. Sugar mami baba ya mene kuwa vubuka ni bata roma nyo government ya mwe. Mwolikobo manjira vubuka bi mwayo nonela future. Mana vubuko geno kuwala mpe miyela manyeju. Ransonga ndi mwaba mu opportunities. Sango omuvubuka nga obwavu bumuwala mpisi z'omuyindu. Huyo atudde. Yeita mama we gwanga. Mana abaana be gwanga be yasuubiza padizi yaziba mama. Nava ku padizi ate n'abasuubiza amata ag'okukola mu bonna. Abalenzi n'abawala. Naye nga ne mu bawala mu padizi. Bawala bamu abaali bajja okufuna kubanga batono. Abaali batuuse mu kiseera ky'okwekoona akagere. Chakulemo tukiriza tewali kimutusuubiza ne mutuwa. Tukolera mafaya mu bikampani bya mufa basazeo kugenda tukole tu ya nentu yo no bukongo vule mpuwe nkumisatu haruwa we kampani mutu ndwe mburodi mansit rodi mansta muri mwa bakoza abinkumisatu waluwe bya bikampuni sima nyali ham byabwe because sabana ku 13 lunakululamba biri muntu bazine cho kulala kati gwembulira okolera 13 no gendo kukogombola ani sugar mami obumuli bwobe ranze okola ki empisa ezo muddugavu zifiride nnyo mu bwavu bwe mutadde mu banna Uganda enone ndufu eyo muddugavu efiride nnyo mu bwavu bwe mutadde mu banna Uganda tuvula bakakati n'okulya ebisiyaga kwetobekereza mayisa gaffe ne mujja. This is a bisiyaga beru, bisiyaga tubiweze mu Uganda. Mwe muyino okwewera okwewera. Kubanga ojja kwesanga nannyini bisiyaga ate yalabirira gavumenti yo tonnayiga kwerabirira ate oyagala abakuwa obuyambi okukuwa amateeka. Neweewola, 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 ewetaagisa, newatetaagisa, neweewola, ewetaagisa, newatetaagisa. Walisose newebuzo na mpola wemba sinazayo lwacha nnyongera. Gwe tochebuza. Gwe wola. Gwe baba tebanna sobo ongera. Nekwe je we wola. Wabato natani kana kusasura kwa kuloni ya soka. Ngaba kuogera. Gulo osaba promoting achi. Polisi yoye nini. Esasura bo. Nga temuna vawo. Nga momu. Tio kutu devisi yaga. Tewali. Chigenda kuteri damu Uganda. Kubanga alu mingi ya gamba. Tioribu liwa kufula pega. Ajani makago na kukoze sama teka. Maisa mabi. Ama vundu. Gali kumutio guiti wa government ya Museveni ya balowo. Oje, osomesefe mpisa. Osomesefe mpisa. Mana abobu wate bacha agala kutula mbufumbo na mbufukaba wibagala. Haba muagala. Inga tebagenda kulia mukwano mvubuka buli lwava ku mulimu amugasifunye niwisanga agenzi yefumbiddwa mwami dodo viko ngubi oba ine ya rubanga amusize ndwadde olina amala nafa nekano kanyabo waite emyaka ebiri jokka nekafa akali kabaze ebyobugagga nekafiirwa obulamu majja opportunities n'abavubuka abato okubeera mu mukwano n'abakyala bebagala. Naba wala abato okubeera mu mukwano n'abavubuka bebagala. Kati buli omu anoonya green pasture. Weri wagenda edda abalunzi bedda abalalo. Bo batambulanga butambuzi we basanga omuddo we basimba amakanda bwe guggwawo ne banoonya ewala. Embeera eriwo kati mu Uganda.
ba sugar mami gwe. Tumanyina busungu atenze kati bonde segwe. Nalina kweso nyoku gira ku. Faku ba sugar mami. Bibaba yambi kubavubu kabi wapu. Otherwise, nyanji itabangu se. Musule yebya mwe. Nafe wetu sula yebya fe. Nefe mwa gara tusu zebya fe. Ngatemu mwechizibwe chatu letero kwa gara bino. Temu agara kuvao. Faku ba sugar mami nyizi zanyo. Mtima kumpala na mpulida bubi. Mwote wa sugar mami.